Gyebaliko nnyabo, nze bampita Mukunja wa Beat FM, ekintabuli ky'omuziki. Nawe Mukunja nga nesinye okuwuliza mukwano, gyebaliko ssebo. Kale nnyabo. Kakati Mukunja nga wenakuwandiikira mukwano, nengolwawo okuddamu. Anti bantu baba bangi, kakati obudde obuyisa, yogera ekikyo tuveewo. Kakati nga bwenakuwandiikira ssebo, munange nina omusajja, maze naye kati nga katugenda mu 3. Ankwanidde ebbanga ddene twagalana, naye omusajja owo ebbanga limaze naye tantwalangako gy'abeera. Aŋŋamba mbu abeera ne maama we. Kale kwekyo nembeera patient, nga ngamba beera patient, time ejja tuuka tujja kugenda ewaffe kuba maama wange yampa poloti ew'okuzimba. So we naamaliriza okuzimba ewange nga tugenda eka. Amaliriza bumaliriza azimba oba tannaba kutandika? Yaŋŋamba mbuno yatandika, naye kati tuli mu myaka 2 bukyanga ŋŋamba yatandika okuzimba. Twantwalako ku site nti yantwalako ku site nti n'ennyumba yiino gye tukola ki? Lwaki togendayo? Ayagala kumpa surprise ng'ennyumba ewedde, naye kati almost tugenda mu myaka 2 azimba nnyumba teggwa. Okiwulira? Ate tantwalayo. Bwe mugamba mbeera ne maama. Bwe mugamba tugenda ndisimbala ku site nti beera patient. Kati gwe obadde oyagala ki? Obudde bwange aboonoona Mukunja. Obudde bwe aboonoona nga tikyebuuza gwe obadde oyagala kumanya ki? Njagala kumanya ekituufu azimba oba nnimba, kuba kati emyaka 2 mazima ddala nnyumba kye yeetaggwa. Bamuyita ani? Bamuyita Fred. Bamuyita ani? Fred. Beerako tovaako. Kale ssebo. Hello? Fred. Wandisewo. Fred? Wandisewo. Gyebale. Kale ssebo naawe gyebale. Kakati mbadde nina ensonga zange 2 Fred. Onyama ssebo. Nze nkubidde mu kitongole kya gavumenti bakiyita Mothers Union. Ekitongole kino kigenda kugaba ebirabo ng'omwaka guno guggwako. Naye tukubidde abantu bangi, tujja genda tusunsulamu abagenda okufuna ebirabo okuva mu gavumenti nga ki eyita mu kitongole kya Mothers Union. Kakati Fred, oba oli free nsobola okubuuzaamu obubuuzo butonotono? Mbuuza tulabe. Wangi? Mbuuza tulabe. Kakati Fred. Wangi? Osobola gaffe tuli ba Mothers Union. Twagala okumanya olinayo story yonna gy'omanyi ku maama wo, story eyo ng'esobola okumufuula nti ye maama asinga. Ndabe maama yatusomesa. Ye yasinga okutusomesa. Egamba nga mzee yangu yako tugende. Ye yali taata, ye yali maama. Olw'okubasomesa? Yatusomesa naye nga era ye maama ye taata. Kakati ekyo kyokka kimufuula okubeera nti ye maama asinga. Tekimufuula maama asinga. Ki ekimufuula? Maama yansomesa paka siniya 2. Era ekimufuula maama asinga. Ne poloti wendi yeyagingulira. Wendi we nazimba. Kakati tujja kwetaaga okulaba ku maama wo kubanga sitore ye ebadde nnungi. Maama yafa. Nalina akamala siniya 3 second term. Maafa. Kakati kankuwe kuona omukyala agenda okugaba ebirabo ebyo oyogereko naye nnyabo. Wefulage mwe mwoyogerera ng'agayo ebikaawa kisiriwala. Yagoberera naye obeera naye mu ntaana eyayo obukuli. Onaani? Kama kyona ani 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 ke magombe gyali. Okusimira. Beat FM ekintabuli ky'omuziki ekisinga kanze ne bannange omukazi ono abakazi mutugenda tusuula ku migando. Kati onoonyereza ki? Lwaki sinoonyereza? Walabye Nyamutolo yanyonyereza. Wamuwuliddeko wano mu ndobeso. Ate obeera naye. Wamuwuliddeko wano. Okunoonyereza kyetaaga kujja mu ndobeso. Yabadde awo anoonyereza. Anoonyereza bibiri eri. Basemyekozo wamma mukulike eyo. Ensisimuka ennuvu buli ku makya n'omukunja Nakachwa n'Amooti ku Beat Fama. Endobeso ogiwulidde. Oli abadde agala kumanya ddala omukazi omusajja abeera bwakawaama abeera ne maama we oba wamma mumuteesa mutya? Mukunja bali kutuweeza mwasuze mutya ani ekisajja nga kinanaagira. Maama yansomesa kati kibeera ne mukazi kibeera na mukazi ekyo bannaye amata tawaana gasiya buloolo funa omulala mwebale kutuweereza ono Senga Nabuuso ekikuba nkima. Senga Nabuuso anaana naagiddewa Mwoko Nakachwa n'Amooti mwebale tuweereza ne bannaye abasajja nze kyenva mulaba kyabavuma nnyo era nze kansigale nga nkola ssente zange bwe ziriwera bannoonye kuba singa Nyamutolo yali talina ssente Kenzo teyandimufunye sigadde ono Gloria Wakiso mbaagala nnyo bamikwano. Babala ssente bwe ziggwawo olwo mbuti. Kalaba oyo omukazi nze nsigadde ndi kalungi uza ebifaananyi ekyengera. Esebo. Ono kyambeeyi wa Mashimbi wa Ndinda Bo. Omukyala anseseza mbu nnyo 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 nnyo. Naawe. Tonyonyoza musajja. Kabo ka muwala. Kagenda kajjudde. Nakachwa. Omusajja akuyisa akuwa omulimu. Musajja. Baawo. Mukole mwenaawo mu kampani y'emu. Naye n'akugamba amateeka gange gali bwe gati ogenda kukola ojja kusasulwa naye wali tonneefasa saagala olage nti omanyi saagala olage nti ndi bbaawo wadde nakusaalako wadde nakukwata nako wadde tusula ffenna wendi kimanyira n'obufumbo lugenderamu. Okola ki? Muga nti ebirimu byo bisigaze gwe twala. Oba oyagala kugenda kulanga musajja. Gwe twala naye toyisa mu kiro anti kaakati kiba kitegeeza nti kyeyekola ku mulimu ogwo yinza omusuula akatale. Anti gwe bakama be gwe bw'okirowoozeza bakama be bayinza no bakama be bayinza okumugoba lwa nti yatandika ku employinga ki bantu be n'aleeta ne mukyala we ku mulimu kati ye aba ye kyayagala no ye kyayagala obeerewo nga tolaze bantu nti oli mukazi wange asobole okukuumirawo omulimu gwe. Osebo wabaawo nga waliwo function yonna yonna abantu bagamba nti yita mukyala wo wano kati aliragayo nange nja kujja nzika. Naye banna abasajja temutudde mwawaddembe n'okukubika nti sina mukazi yafa.